naye bwe twaita ko mu mikono gye gwe watoloka otyo kaana kunze ebe ndawuza miaka musanvu naira ngo watoloka ya ebintu ebimu kayanja byebogera banaye batusasa tagenda kugamba mbu kubanga omuntu bw'aba atolose agende ku embassy ya Uganda okole ki bwe nfunye chance ekyokweyiya kiki ekyenzizi ya Uganda kati kambuze ube ensonga eyo gitegeera Donasia atunda alina abaana abeetunda owaali oba tabalina abalina naye nga kyolina okumanya si ye yekka Donasia naye yali Malaya yali yeetunda naye yali yeetunda obwo obukakafu obulina abuulira gwakoowa Kale, oli kumukutu gwa Uganda byogere, yona jyo sinzira okubate ngo tugoberera, nkubirizo subscribing, okusharing, okommenting, asako n'okunsonga kutu gwa Uganda byogere. Tugamba ntu nayo mu buli mbere okwana isugatira ku nsonga kuva muli nsonga asako n'okuwa emboze sali za bulijjo. Tugwa mune banafa ababiva organic natural health product bano bakamba ko kuwate nga bakujjanja bagwatanzibwa alusa sukali pressure. Yakwesa ku masturbation ni omukyala atacha ina libido ngegende ekendera mpola mpola. Nyongere okubate nga kujukiza nti basanga lili ku access building Lubaga Road so kwate nga bakubira ko namba eri wansi wa screen yao Dr. Senji bajja kubate nga kuyamba n'okubate nga mukwatagana mpola mpola kakati Sheikh Amili Kakomo yalomba dua yonajo sinzide okubate nga sinzide awonawo tudda awonawo embeera we kunyigidde oyagala nsonga za kwebuuza oso okubate nga mukubira ko sangibwa wali eri na luvule kabulengwa nansana naye nga tose okubate WhatsApp ngoba n'okuba onawo oli naso okubate nga kwasaganya Na nasi okwate nga kutereza mwongeri ya move ndala kwisto na yogaraji wano banafe batu baku yamba kukwate wa kupepete njala ino ya tawanzi yagalu kwate nga ofo yagalu kulabi kuobu lunch ngolinache vya dala basa ngwaleri kunjofu kuchizimbe chiri anye kenjo yu supermarket inasa nao kumastuwa suru kwate ngo bakubirako obano ugeenda wano kola appointment ni wakukoli lako dala bulunji nyo Club 71 esangibwa side zebu sika kudigida kuchakala kesa budde na program za weekend eno comedy aje tugendamu solo kwatengo itayo kali mu tundu bya zero wao na basolo kwatengo boli awokomye olero ngo komye oyo akano nyo kuchakalirako Club 71 side zebu sika wenzo kwatenga kuzigirira no so kwatengo gano digida genda kuzo mwezi abiri musambu mwezi gwa munana abantu be South Africa dia Jasmine agena kwatenga ja Mlandsberger Kuyingira zigenda kwera randi bisatu randi bitano ne VIP table ya randi 15. So okunako lutu kanganga na kuzomweza abiri musanvu ogwo munana tugananga no solo kubatengo gano digida mpola mpola nako rayo listed bulungi mubiri tsimulungi mugonvu gonvu ne tujja tambula mpola mpola ninayo mchala bambi akubideko yesterday twakoze story ya de ya Calvin Kayanja Calvin Kayanja tibya na ebulirwa kubiri so twesanze nga Stole yomwana yomwala ono Don Asia kugwengenda nga ntegera mpola mpola wetwajikone deke ya tujidi discuss nga wakati mu interview yao nefuno ne challenge nga kavinika nja nampa yomwala omwala umiriza Don Asia omchalo ono olwokubira nga ina abantu batunda era bayingiza mu bwamalaya mbu mpaka so lero mfunye yo ko mchala nkubide ko sinzira Saudi Arabia tayagala kwati ukiriza linyalye nanga dageza ko kubatenga atangaza mu ko mu bintu ebyenja olo ndaya ku mchalo ono Gwenjagala okubatenga mbawa mumuwulirize musoro kubatenga mufuna mwete okuyiga oba musoro kubatenga mugatta ko chocho manyi ne chwadde tumanyi ensonga zino tuzigobere paka tunatuka ku bachite ensoro botto aha so uliriza goberera nkwaniriza ko nyoma nange so so kuuliza so mares maintenance mwanaje kwa ngalwashi kama yo lipize kale made ku radio na yewe mazene kufuna Alhamdulillah. Bitambula bitya. Kubisiza mukwano. Ekadde bye. Ngwe kubisiza. Jaga kwa kutereza kwanje. Angabe mwami kayanja kuba mu buga sage kira mwana. Ebintu ebya yogedde nyoni asiye bitu. Bitufu. Yote ebimu sibimu sibitu. Ebitufu byebiriwa ebikyamu byebiriwa omuntu tasobola gamma nti nze aha mutasobola gamma nti oli yankaka okwetu
okwe na kumutina kuti chali omuntu saga manti yanka ko okwetunda oina maguru abiri oina mikono ebiri Nje wagamba je yakutoloso kutusa okuwojja mu kinyumba ky'omuwala kuno okuluma n'otula mu mutwale bakuvuga Ngovude eryo kitegede nti bagenda kundi ya munsimbi ngenda kweli ya munsimbi Kisa akunga mati yakapo okwetunda No abo fulumiye kukola Tewali omwana asola vaye yo nagenda omwana navayo nagenda namutolosa nga akimanyi nga yita mayi kigenda mu maaso Abera akimanyi okukozi agenda kukola mu kinyumba ky'omuwala Ya manya agenda kula mchimba cha mwarabu, si kwe tuunda. Yes. Chovula bulio muwala agambye chivulio mwai neso ungaze bachi ye gata kukwetu nda kulira bulu ina agambye chivulio muye kwa sambu donias ye yande tilo kuingi gira mwetu donias ye yande tilo kuingi gira mwetu wansonga ye nalaba afuna sente nyingi atenga tagenze mchiyumba kola mwezi katika mbuze uwe songe yo jitegera donias ya atunda ainaba na betunda wali obata balina Abalina, nenga choino kumanya siye yeka. Atunda. Keno nerinya lituwa baka zako li haba kaswabuli. Abaitunda. Nibali muna buula abaitunda. Ngaba, hala yika unji no kusinga donias yoyo bafana. Donias ya nga li Malaya. Yali yetunda. Ne yali yetunda. Ubo kaka fovulina. Abulida guwako. Neke njini ya soka kwetunda. Uyamala kufuna akajia akawela kwa kupangise nyumba. Eno kupangise nyumba kujijia kumakita. Mezo kwa tomita ugumu ya kumibili wa kakaga. Akakaga sija milio ni mukaga. Kumibili ngo usasude mwaka. Mta ugumu ya kumibili usasuda mwaka. Kakaga usasude miezi mwaka. Chitegeza buli mwezi kwa milioni. Aha. Nenga emitendi lajiita mcho kuwe nyumba katingo yomuwala kuwa mpuri ya baga asmea bisenge bisatu na uideka uvi niangamba bisenge bisatu Ante nkugambi yali yetu chulida neno wali yaba wala buba champe asolo muka angisize chiyumba Mwa sicho nafuna mkwano kwenga muna Uganda nga aina ikama katingo ya Uganda botuga mantino aina chi National ID Uganda gamuntu Najua yuko maktabu na mfunile nyumba kwetu national diliye Yunga process yu kata wali unyu vya amazi Masuwa na sente zongo ina ni national ID Na ye banavu wala donasi ya baleta Uyokuwa kufayi ni anyirida Ele vizigo biyete kanga mga bulichimuchi ya pei Ngane nyumba yenyini ya pei Nete babalimba nti waliwo omwana gwe yakako okwetu. Naye gwe twayita ku mikono gye. Aha. Gwe atolokuote. Donias yakana kunze. Yemenda uza miaka musanvu ye. Nayira. Ngo atoloka. Ya. Naye gwe toli mubiri. Katito ulira bana abo bali mukuleka. Mpulira munange. Wano wenkola wesula. Tegeera. Nenga nange nine nyumba yangi ne pausa. Njigala nezi kati kayanje agenze na complaining. Usimanye omwana asasula akakadde kamu akakadde kamu emyezi mukaga. Bo asasula 10 emyezi mukaga. Nenga nyumba tajisulamu. Zinange asasula 12 emyezi mukaga ne nyumba sijisulamu. Lwaki nina okuba ne parking. Parking. Singa mwana kwa nechangira ko mbaso olokuduka nezi da munjo wange nakola chi. Neva. Nengo kola mchiyumba. Kola mchiyumba, randi mchiyumba, right. Katigwe yefu nilo omulimu. No. Dalala uwebali, katigwe donias ya bati nkakola anga dalala. Uwebu ya gala kwa kwetu, nanga kufuni logu wa kwetu. Uwebu ya gala kwa mwezi, nga kufuni logu wa mwezi. Taina kwa wadaka kwa wa Malaya. Mukazi muwifaini, na yecho vachimenye uwa. Taina kwa wadaka kwa wa Malaya. Njagalo babuza uwa naba gama mdonizira abati. Simanyi donias ya wata wakakogwa Malaya. Wali ya Uganda angatayina poloti jiagula.
Obanga taina nyumba je yazimba. Anti waliwa bagamba mubachi aliyeri bali mukubona aona. Okusinzira kono omuwala gubampa deko nga alaga nti bachi aliye ne embira je bali musinnunji. Noyo omuwala ali mbambuza lwachi. Siwuliranga ko wanu batolosa nyana naagamba nti namusabye mutwa. We enjogera ya fe tubaita nyana. Batolosa nyana. Simuliranga ko agamba nti nzo kuntolosa banzije ko mutwalo. Nenga baba zikoze umwana solo tele kamilioni 10 muze omuntu akolera byalo lwenda anaweza dio mtu walo baliokeza mtolosa ya gamma mbasa sura kashi lebo ziba 14 kakalaamu omwala bwa kutulugunya omwala bwa kuba onaweza dio 10 nyango chali mula nekati nekati banange nasa nokubanja najja nasoka akola napambana nasa sule bana ngali mu bwa malaya nenyo no ni mubi na muchiyumba kugambe gwobwo yagala kugenda kwetu ndafunira ogwo kwetu gwobwo yagala okukola muchiyumba kufunira ogwo muchiyumba nenga yabiva moyo donasi yakati byo kwetu ndawabanga yachikolako ayinza okubanga olumu akaze kayitamu. Neba ntuchikacha babagula bawala buba ya banda Uganda. Bawala buwa bayame penia baba Pakistani uli chisi gukasawe teka katali kute baina buza. Bawala buba gula. Nenga, bawala buba guli la dikala. Nibagina nao mchiyumba choyo mchala. Chengendo no kuwabula kayanja checho. Tali kuwala kuwabula malaya na jamu chiyumba che. Nwache. Nwache. Eno obwezi chivi. Chulila. Ero mwala kugambula. Kukufu wabati wakotuwe la chitukula. Mwala kugambula wangu. Kugambula wanga za ingide. Aingide mchiyumba. Kaga matono mwala kuwanano nye uochi mwakati kukala. Nanti akavini yangambe baba jira ketala ne bayitawo ne bagenda. Ne babira ne bayita muzikiza. Tabiranga tabiranga keno. Nizo kwa yafuna buyina. Ne byafuna byambu. Omanyi akalaamu manyi kula pa mail. Sicho? Donya si ya mubi. Ne yateri yira batamwagala yengaji. Akoze ebibi avunya abantu abalangi bakoze bitya. Ebibi nambi manyi rambiraga. Niye waliwo ne blackmail. Kati ekirala. Donasi ya nga mumutya nnyo okutuuka obutogera na mannyaga mwe nakuvaayo kuweraga mu kamera. Ali ki ekituufu ebyali? Ayina amagye alina biki? Akalaamu. Abantu abamu tetwagala kamera. Oba mpulira. Kati e Uganda olugokolako interview ya mu kamera. Nanti kati batera okumbulira reason waki. Naye kati igwe ngovudde kugwe waliwo n'oli omuwala gwe twabadde naye waliwo n'omulala wa neno za nero the final channel amukozeeko neba mutya. Tibaagala kabekira mukama. Nze city ya Donia siya. Wabula nina personal issues zange nze nga nz'omu. Okulira. Nenga si mutya wabula nze nkulambululidde. Biki bye tuyitamu eno. Na bichi biba wailiza na bichi ebituufu. Nsubira kugambya okwetu nga gye okulera mu kiyumba kya Donesi ya bawala mu iba be bitunda. Naye ate era bonna abali mu si bonna nti beetunda. Naye alina layisense ebeera n'abo abaana agifuna. Eno teri alina layisense. Baawo naawe. Tewali. Bino si bye bya Dubai. Oba e Dubai layisense gye ziri I don't know. Naye nga bino ebyano si bye bya Dubai mukwano. Fe wando tuliwo mu bumenyi bw'amateeka. Kubanga nange kenyini sina kinjogerako wadde neki. Kayire emyaka musanvu. Neki munewe ndi. Yes. Wano gy'okoma okuba nga you respect yourself. Kituli. Bw'oba ng'omanyi ekyakuleeta nti najja kukola najjirira kukolera lyalo lwenda. Kiwulira n'entoloka nkolera 12 oba 18. Kiki ekyo enjagaza ziri ennyingi ennyo nfuniremu n'ebizibu ate zino nsobola zikola nzi.
wano wekuume wabwa ufumiwa mulimbera yoku mulimu wabwa zeye uwo bera mnyumba yo furuma gula chogu zeta mnyumba yo teri agenda kulondola teri agenda kuwandulila polisi na yago kamalaya baba wandulila polisi wa ansonga newe na haba sirikali menyini babe tuunda ku chitegira mulimu na haba pakistani nga wakwa gala ya gala kwa galomu ati walaba atenga ke kalimu kukula agenda pale pita polisi neka nkubuzeko mboza sa guno omuze gulimu bana Uganda boka obana amawanga amala gaba Afrika Kenya abichi bago babi kola vyechimu bulichi sabali muno obaba Filipino ata aba Filipino weza singa okwe tunda yes uwa pobe ati obola nti naba na Uganda beye rusa Gobu wakuba ntino wani kunyonyole ntia tueno tuba manyi musanganga ina yeye lusi zanga wana ina mumi mzibu nao mtu ya no mtia na mkazi muna nina no mtu ya no mtia au baka swavule ilo yomanya wakanya toyo yetu ati nejiba pangisa wapangisa iwantunga wadala mchitegira jiba vereno mugeto nga fujetu vera so kati mbade ngamba malili zade na inkubuza chenjala lukubuza evi ntuwevi mungu kayanja bivogira tane eva tusasi tagenda kugamambo kubanga omuntu waba atolo se agende ku emba sa Uganda doko lechi wevon kunye chance joku wei ya patungaza alimu chiyomba chiche chenzi ze Uganda elato subira na kuda eno miyake vili ya jiji simanyi mukama ya amanyi kubanze vienja gara telina tukili sente zenko lazizu nina famire chitegereze ati wembanga zino sente zenkola mba nsobola okuzimbako ennyumba etegerekeka school fees abaana okulya biki byonna naye ye malaya akibala ngenda kikuba emyaka esatu ngule poloti nzimba ennyumba nzirike Uganda akomewo banake ebintu byono omukyala yo bikyansobedde yabeera wa kati ali ludda wa akisema mbuuza omukyala abeera jidda abeera jidda yamunoonyako tulabe yagamba nambe beba doni be jidda doni era byaddala doni sigamba doni asha simutya ye doni ne bw'omulaba ku gundi ne bw'omulaba ku TikTok ye ze mbeera zaabwe bakaswavu endabika yaabwe nze mmaze emyaka musanvu eno naye nze ne bw'okusindikira busindikiza ekifaananyi kyange era onjawula ku ddooni ne bw'obukondabyeko bulabi bwoti era onjawula ku ddooni nti sente tebajeegubya enyambala yeeyo yaabwe efaanana yeeyo yaabwe naye naye kirabe bamuwaayiza mbu atunda abaana ne babajjamu ensigo bannange nti omuntu waba asazeewo ng'omutima gwa kufuna ssente era byonna nasobola okukikola toyinza obutawakanira muntu ekyobwamalaya kyo nzikiriza kiwulira naye kyokutunda nze njagala omwana aveeyo ajja agambe nti doni gera simanyi doni asha nze yantunda ne banzijjamu ensigo ekyo kyenjagala kyokka bwavaayo n'ayogera nga neipapula n'eddwaliro lyennyini alyogedde nti lyerino ng'oli omuwale yavaayo agaa nti bamugyamu ensigo gavumenti yano bwe yali yiridde kyenjagala n'omwana omulala agambe nti nze doni asiya yantunda ne banzijjamu ensigo kyokka tulya mukalakase ya kale nange ngenda kumuno njagala munoonyereza abo abaana abagamba mbu doni zera yabakako okwetunda bweva abanga tebalina mayumba Uganda nga sente bazijje mu kwetunda ng'abaana balina amaze emyaka ebiri nga talina wadde akapoloti kati naye aba akirabanga si kirungi manyi okwetunda si kulungi era agenda ovaayo complaininga nga tali si musanyufu n'ekyo kye kulungi naye aba akukutte maguru baba bakukulepinze bulepinzi nga ye alaba yakufunzeeyo bannange ebiyumba bingi kakalaamu abantu bangi abalina ebiyumba
Walaba inkola ya taxi, walaba anga anuwa kutulugunya, kende uo mulani. Ok, labu kazi na uko nkona geti kugeti, wali uba alu process. No, elaba, wabaka mwemi kwano. Wabaka mwemi kwano. Kati, oso, tosoma kumala ano, miyeze vili ngoli, weru nota kutakwano joyo, kena na. Eno mkwe mkwa mwane, eno kundi antulugunya. Zambaya kutulugunya, kala kufayo uche, uwe kumulimu jangu. Kuchusa chiyumba. Ulita genda kufollow wimba kubwa abantu manyo ugenze nga buwala jira kuhuki mwuchiteke enzo yoku ngambu ya kako kwa kwetu nda na kukako mwaka mulamba wa uli yao really kama ya vintu ayumu kuwele bantu waku ayanji alimetu tirali nyambu kubanga kwetu nda kubanga tuwale mwukutu kwa nitu genda kupolisi aloza tu genda kunda Uganda tulia kusenteteze bambuwa over tuina abana ugena gende waka yanji akusasulile sente ze nyumba waka mulamba ne tuye iya ne Uganda jebali abetu kari kasta kwa tusiri oli yu kasta siri oli kogu zo msajja nine Uganda sila bachiche nonya ademi yaka msavunga tuina msajju vogi na uvera wote ye uvera wote ele wachiva njango kuna ya soboro okuya ambako honda yoku mulimu mkukul ee ye njini ee ee wanani kati ato msaji alieka alie wako ee kati nze mmanyide wakati ya soboro mute kila kwa mkono tumia kukeju tapunanga yomu kien kabula ati Kastambanga tandaza kastambanga simulazi. Kati yeyo omuji ya wagu, omufuna mfunye bavubu kape Uganda. Mwabali abana Uganda. Nga mulimu lavu, owa kwetasa, kwetasa. I just think, chacheyo, kwe marako na kutoka, sivi ya lavu. Nenga ato sivi ya kukula. Mwela unga mwa gala na faini, nenga achimanyi tuyo ina baweo Uganda na ya ina mchalao. Anti kari. Abula atoli mutufu. So kwe chitu na yunga mga mikarufini. Neka nkubate donia siya wa mwoni nako egundi. Zesi mkwano gwange. Elasi musinka na kumaso kumaso. Ne ebintu mbye voge doku. Sezi la kubanga liye mazene. Ebintu mbye vili. Batu yamba ate bale metu ono onira. Bale mena kuono onira bala bali mubi yumba. Baga luku. Ati oyo mwale ya fileno. Singa yali kumpinga te yali wala. Te yali la janyo lulusi na okufa te yali. Bwe ya gambira mama wenti mama. Singa mbade ni naso hulo kuta asesa wa zandari tuse. Ati ulua chito mutu. Kale, yevali. Yevali nye wali. Kale anzizo wa butevo. Nae ne anzizo wali na gobe ya mkutu kwa Uganda Byogere. Amina, Allah wakumi. Amina. Kale, webitio, webiri. Kati omuyigo gwendi ko gwakubatenga aine namba ya donasi yabanango jinyigirako mu WhatsApp namba ojinterako ko ku WhatsApp namba yobo mwalono roza neta ago mufunako ko kogerako ko naye so aina ku namba ye osobolo juwa jiteka ku namba ye ya eri wansi wasobe namba yange ye ya jiteka ke ya Uganda Byogere abajitako abyo yobulango ya noti musamu nana mukaga 317 noti mukaga ne mukubirako ko wai ne funa side of the story sivera onga ni mukomerira muntu nga naye inayo side ye mungeri amo bendala so ajirina sina chini nga donasi ya munyinyi nyinyi nayo kuuli mkubirako oba whatsappinga nkuwo mwaganya mkutu gwafe gwa Uganda Byogere teguyiwo kusosola nakubatenga gutatanyeri nyali omuntu omu atomera natafuna mwaganya gwa kwewo zako funa mwaganya gwa kwewo zako funa mwaganya gwa kwewo zako.